Meya Mamerito Mugerwa okukubiriza abakazi okukomya olugambo mu saluuni asinzidde ku mukolo ogw'okukwasa abakyala n'abavubuka amabaluwa ababadde basomera mu ttendekero ly'ebyemikono erya Friends of Friends Vocation Training Center e Nabataba mu Kigobe nga bano babadde tebasasula wadde omunwe gw'ennusu ssaako okusabibwa obuyigirize. Agamba nti abakyala abasinga mu saluuni balemwa okuyooyoota emitwe gya bakasitoma ne badda mu lugambo mwe byetendekero ebikolwa eby'ekirogo. Abakyala babayigiriza bali mu ngambo ebifo ebisinga mu engambo ezigiriza bulogo na biki masaluuni saluuni mu byewale. Omuyima w'ekibiina kino Richard Kiyengo asabye abakulembeze mu Kira Town Council okwongera amaanyi mu ttendekero lino nti kubanga y'engeri yokka gye bayinza okuyambamu abavubuka okweyimirizaawo. Ensimbi ze baatuwa kubanga tuyina ekigendererwa twagala kuwa bannaffe emirimu egy'omuki twagula ebyuma bya welding era tukolagana ne bannaffe abali olidde emirimu egyo egy'omutwe. Ate ebikumi n'ebikumi by'abaana ebugweri abatalina mwasirizi beeyiye ku ssomero lya Bunyantole Primary School okuganyulwa mu nteekateeka y'okufuna basale ez'obwereere eziweereddwayo yinginiya Dani Ibaale ng'ayambibwako abayitale ababeera kuno. Nga omutuuze omulungi oba omunnansi omulungi kiki kyeninza okukolerako abantu bange buba buligembita obunangu obwavu bubitirivu ino. Kiki kyeninza okukolera ku abantu bange mbone nti nsobola okubatoola mu bwinike obw'obwavu bwe balimu mbatuuse ku we mbatuusa. Wabula ku baana abasobye mu 15 abagenze okwewandiisa okufuna basale 30 gokka bye basobodde okusunsulwamu ne bayambibwa. Aye bwe tuli mu isalo okufuna nnamba ku mwana wange. Aye mbeebaza nnyo olw'okunnamba. Ate abazadde b'ekikindu kaoku bafunye akaseko ku matama olw'essomero eppya erya St. Michael International Primary and Deke ya Kindergarten okuggulwawo. Essomero lizimbiddwa omukyala n'omwami Dikusooka nga liguddwawo omulambuzi w'amasomero mu disitulikiti ya Wakiso, George William Mwanda. Tetukompromisinga ku basomesa badoginga baana. Tetwagala basomesa bamistreatinga bazadde n'abaana. Bwa abatuuze b'erubuwa mu disitulikiti ye Wakiso babazimbidde essomero ly'abamulekwa nga lizimbiddwa abalokole abakulembeddwamu Pasita Ndamiye Vedasti. Essomero liguddwa wakulira ebyenjigiriza mu Wakiso Norman Kabogoza n'abasuubiza okubafunira layisinsi. Omwana okuyingira kati tulina procedure ey'okumanya nti omwana oyo mu butuufu omwana oyo wa mulekwa. Ate ab'ekibiina kya Heal the Church Foundation Uganda ekikulirwa Richard Lubwama batandise kaweefube ow'okuyambako okuweerera abayizi. Naye abazadde baffe mwenna abatuwadde abaana mutwesige.